Kale butereevu gwe alaba emikutu gyaffe gino egy'enjawulo ali ku Focus TV ali ku akafubo webali nnyo okubeera nga otugoberera. Nze Ade Wilberforce Sekime Muyanja olunaku lwaleero nzize ne Kojja Kagato nga tugenda kuba tusabuukulula series yaffe endala. Nabagamba nti tugenda kutambuza series ziri bbiri. Abanyumirwa ennyo ebyafaayo ebya music oba endongo ye Uganda Kojja Kagato exclusive eno. Tulina episodes ziwera almost 20 Kojja zaweza abiri nga twogera ku byafaayo ebya Principal Kafeero ayagala okumanya byonna ebimukwatako yatandika ddi endongo mpaka oyajululwa mu bulamu bw'ensi eno byonna gyebiri. Ku Kojja Kagato exclusive kuno kujja okulabira ebintu ebitali mu mawulire by'otaalabako bye batawandiikako story eziri unscripted era zonna tuzifunanga. So olunaku leero Kojja twala tulabe ddala Uganda zaabu nga bye bagyogera. Episode eno oba series eno tugenda kutambula nga tulaga giri emyaka ndowooza nkaaga gye tugenda otemamu emirundi ebiri. Abiri agasooka 8 ageno gavumenti eriwo wetujja otambulira mu series eno nga twebuuza ddala Uganda zaabu kuba tuyita Uganda zaabu naye ddala kituufu Uganda zaabu tugenda kutunulira tugatambulira mu series eyo nga twebuuza nze naawe bye tukuwa naawe by'omanyi tumalirize nga tukkaanya naawe tetukkaanya kusinziira bye tunaba twogedde. Otherwise olunaku lwaleero Kojja agenda kubanga tulambulamu tufuna ku byafaayo before nga tunatandika kufuna independence administration oba governance ey'eggwanga yali etya wetugenda okutunula ne Kojja episode yaffe eneesooka. Kojja sebo nkwaniriza ku mukutu gwo ogwa Kojja Kagato exclusive. Nange nensanyuka nnyo okuba nti ate ne ku kafubo kwendi n'akafubo weekali leero mu Focus TV yo enjota buliro wadde nga Kojja Kagato exclusive enneegezaamu nebaza nesekwebaza bonna abasubscribers mu mikutu egyo mwongere bwongezi kubaffe amaanyi mugatuwadde era tujja bawa buli ekyetaagisa kubawa. Oba oyagala okumanya ebyo byotaalaba byotaasomako byotafunanga mukisa muntu kubikunnyonnyola byotaliddamu kulaba kuba kakati bwe nkubanga nkunyumiza ebya 1970 togenda kuddamu biraba ate oli bisangawo naye nze nina omukisa nti bwe mba mbikunyumiza mba nkunyumiza present simple oba present perfect olw'ensonga nti naliwo. Very true. Sikunyumiza bye nawasoma mu bitabo kalike ngambye nti unscripted siteekateeka biteeketeeke lwansonga nti nabiraba bulabi nga bwona abova wano ng'ogenze olina gy'ogenze oba n'onyumiza omupiira gw'ova okulaba tekikwetagisa kuwandiika ndimpandiike omupiira bwe nagulabye onyonyola bye walabye lwaki mulaba nti bwe mba njogera wano sirina wensoma. Kojja abantu banyweddwa nnyo series yaffe gye twakomeza ku episode eyabiri nabagambye nti okunyumirwa emikutu gyaffe gino ojja genda mu playlist no twazitaddeko okwongera okulambulira nti njagala kumanya bya Kafeero ng'ogigwamu playlist ng'ebikuwa byonna. Kati eno series empya gye twatumye nti ddala Uganda zaabu nayo series erigenda kubanga etambula nti gwe ogamba leero kandabe ku kino leero kandabe ku kiri. Kojja njagala otusigire ku kifaananyi tulabeko ku Uganda yaffe eno nga tennafuna bwetwaze before independence. Enfuga oba enkulembera y'ensi Uganda yali etya era bani abali mu mitambo ekiseera ekyo. Tewali agaanyi wetwagala otunula Kojja Uganda nsooka kulamisa ku bannayuganda bonna. Kojja tulina omukisa okuba nti tukyasobola okubagamba ebintu bino. Mukama akyabawadde obulamu. Kyatuwadde obulamu. Wabula ate tulina oba nkitwale nti kuba siyinza kuyita mukisa ekisiraani okuba nti abantu abamu bwe tuba tunnyonnyola ebyaliwo luli owulira atalina kyamanya era atalimanya paka lwaliva mu nsi ng'ate akwanukula nti abantu baali batono kati bangi n'ogamba nti olowooza nti abantu okuba bangi kitegeeza nfuga ku bambi. Mu China administration ne governance y'ensi mbi, America governance mbi, Nigeria governance mbi kuba abantu bokka bali mu kibuga nga Abuja
banki batula kwenkana bantu ba Uganda kiri kibuga kimu enonsi abantu bali mu Abuja babula kwenkana bantu ba Uganda abantu abali e Cairo babula kwenkana bantu ba Uganda kati naye gundi nkyafu ekibuga Cairo kikyafu nga Uganda wotalina wogamba ndi wano we wayonjo gwe mbulira mu Uganda wogamba ndi wano we wayonjo kya wano enguudo zaawo nnungi wobo ngamba tulina getita apa Kampala ngawa va ku Square okudde eri kwa parliament side zaawo we walungi bwe kibanga genda eri waggulu ku Kololo bwe kibanga eyo we walungi then Uganda mbinyo bwe kibanga ongamba okuva waggulu wa City Square we walungi nze bwendaba bwempire kuba gyempise nakati okujja wano Uganda mbinyo terina nsi egyenkana bubi kubaga si yagwola beno ku paaka yenna ava apa Kampala ava Kololo era ojja kulaba nti ekizimbe nga Coach Plaza New Pioneer Mall kijjula amazzi kati ennaku zino kuba amazzi gava Nakasero neeyo gyongamba walungi ewateeketeeke wafuwa zibu yesinga enguudo embi waggulu eyo buli womanyi nti we waggulu wa Kampala waliyo enguudo mbi awalala tandikira ku Ikotooli okudda waggulu Kyaggwe Road Rashid Kamisi Martini we wasinga enguudo embi ebitundu ebiri wagguluggulu bye bibi ate kati ate bw'oba oyagala okweta mwaka Uganda omanye nti Katonda tetukyalina kyamugamba kuba mwe baatuzaalira tambula genda bakutume ku poliisi y'okodi Kampala naye nalabye batandise okukolakolayo batandise okutereezaawo naye lowoozaamu okumala emyaka 4 nga leero lwe bakolayo naye ekyo nakyo kyewuunye Uganda zaabu ddala Uganda zaabu oba nze naye ate nja muyita Uganda trash kusinziira ku byendaba kubanga nze natandika okutambula nga eggwanga terineefuga nali ntambulako kojja njagala awo nga tetuneefugaawo twalina bakulembeze ki kati eggwanga lya Uganda lyalina abakulembeze baali bazungu okuva Kapere Lugadi we bajjira wano ba Fort Lugadi era be bananyini kayumba ako akayumba kolaba awo wali nga kodi Kampala maaso ga Old Kampala Prime Secondary School wao akayumba akakadde akali awo ye Fort Lugadi kali wano awali Uganda Muslim Supreme Council bazimba omuzikiti kali naye olwokubanga twali twagala okukuuma ebintu byedda Uganda kyekyo kyokka kyesobodde okukuuma mu bintu byedda ebintu ebyo bibiri ekyo n'omuzingo oguli wali Entebbe ebyo byo babikuumye butuli biri ne bazimba akayumba ako ne bakazzaawo mu bukadde bwako n'ebintu Captain Lugadi bye yali akozesa era mwebiri mu kayumba ako koja wano ku ssomero weekalya maaso awo tolaba wo batundira ne craft saawo wekali kekokoolaba akayumba ako Fort Lugadi Kapere Lugadi naye nga yali Captain Lugadi naye omuzungu omuganda olwokuba yali bwogera kigambo captain ng'akiyita Kapere ye nakiyita Kapere Lugadi era nga bagamba Kapere yazimba ennyumba e Kampala kati akakasozi ke bayita Kampala it's because kwaliko Diaz ndowooza empala ze Diaz ensolo ze bayita empala kati nga bagamba akasozi Kampala kati ne bagamba ye Kampala bwatyo bafuuka Kampala kati mu Uganda ne tubeeramu ndowooza yali gwali 18 oba 46 oba 49 around there naye mabegako 18 46 myaka egyo kakati abazungu bajja bagundi ne tufuna gundi wano nga
Bassekabaka bamaze Ssekabaka by then Muteesa kwali abazungu ne bajja bwe bajja n'abaaniriza kuba yawandika ebbaluwa bajje basomesa abantu beki eddiini ali ku ba Buganda Uganda anti olwo yali Buganda Uganda teyaliiwo kojja byetwogera before independence twogera ku Buganda anti olwo Uganda baagigatta luvannyuma bagatta amawanga gonna bagatta Acholi bagatta Lango bagatta Kigezi bagatta Bunyoro bagatta Nkole bagatta West Nile Madi bagatta gundi Bugisu bagatta Busoga bagajigatta ku Buganda bagattako ne Lango bakola Uganda kojja before natebana bagatta buli omu yali ali ku kintu kye kiraba nti nkugambye nti eri yali Acholi ng'efugibwa kabaka mu Kyoli kabaka waabwe nono waabwe mu Kyoli Buganda ng'efugibwa kabaka Ssaabasajja nga yafuga Buganda nga Busoga efugibwa Kyavazinga yes nga buli kitundu nga kirina abantu yali federal gundi yali federal state ovalaba buli kitundu kyali kikula kyokka bwe baagigatta awo we wajjira olwokuba Buganda yali ng'eri mu maaso yes ate nga n'omukulembeze asoose okugendako yali muki Muganda ye n'afuga bwe yakulembera n'atayagala ebitundu ebisigadde bikule nga Buganda nga byenkana neki nga Buganda bwe yali Buganda yali esolobyemu nga baagala byonna bituukagane era kyova olaba nti buli woonaagenda mu districts mu bitundu ebyo mu regions ezo zonna ojja kusanga nga amagombolola gonna gafaanana n'aga Buganda n'amasaza era awo we waava okuba nti mu buli area mulimu Abaganda kuba era nti bamanyi Oluganda Ssekabaka yayagala ebitundu bino byonna ebirala bikule kyenkanyi bituukane neki ekitali ku mukulembeze yenna asobola kujja Uganda tasobola kukkiriza bitundu bisigadde kwaba abasinga abajja buli mwe ayagala ekikye kyekikola kati ekyo kyekizibu ekyajja era yatuma abaami abasinga obungi mu bitundu ebyenjawulo be baba bagendayo omuntu ajja kwebuuza lwaki be baatuma yes lwaki baatuma tekwali kusosola abantu bajja kulowooza nti twali kusosola ate okwo tekwali kusosola kuba olwaleero kati nyinza okugamba nti bwe bagamba nti kulonda nga kwe kuliwo mu Uganda yes ojja kusanga nga returning officer we Karamojja waggwanga limu ne returning officer we Kisolo yes nga waggwanga limu n'owambalala n'owa Lukungiri n'owaki nga bonna amannya ga ggwanga limu nga ne bwogenda mulira ne baradisi bwe batyo nga deployment yonna amanya gaagala okufaanagana naye ate lulina luli kyali kyafaanana kityo naye kyo kyalina ensonga lwaki yakikola bw'atyo olwo kuba owaliwa lwaki yakikola bw'atyo naye akatumya Abaganda kyamutumya Abaganda kuba baali civilized engeri gye mbagala mutuukagane ku mutindo gwa Buganda katubaweereza abantu already abamaze okutegeera omugaso gw'okunaaba engalo kati n'olwaliro waliwo batanatandika kusima kaabuyonjo naye bwe basindikayo abaami abo baali bazibasimisa era kyova olaba nti ebbanga ddene emabega abamu babadde baatandika ozisima nga bamanyi kubanga ye avudde eno nga akimanyi ng'amanyi kaabuyonjo anti kati Buganda yali okuva edda nedda yali emanyi obuyonjo bwaliwo mu 1700 eyo ng'era Abaganda okulyamala kunaaba ngalo mu 1600 nga batuula ku lujjuliro ne bamanya nti omuntu akoza mu kibya kikye mu sowaani yiye era namanya nti oyambala naye ng'eriyo n'olwaleero abatanatandika kukola ki kubikola kwambala kyova olaba era ojja kulaba ababasemberera ennyo omanyi obwakabaka wano bwali bwa mirundi ng'esatu obwali abw'emikwano ennyo waliwo obwakabaka bwa Buganda nga bwo mikwano gyabwo nga tomwawula Omuganda kabaka wa Buganda nga tomwawula na Kyabazinga wa Busoga
era ne Bunyoro baaliko ab'omukwano. Bunyoro ne Buganda baaliko ab'omukwano nga bakinywi nnyo ne batabuka butabusi ng'olwaleero bona alaba kati beesi gyaliwa Luzira nga te yajjanjabanga ki yajjanjabanga omukulu naye saawa zino amuggalidde oba nga bona alaba nti Kayihura kati takyasobola kutuuka ku State House gafula kuba naye alina kola appointment ne bamugamba schedule ejjudde next year mu Gwokusatu. Naffe bwe twali ne Bunyoro ne bwe twali ne nga Ssekabaka akolagana ne banne bonna abo okulaba nga ne gundi twaliko era omukwano gwaliwo okwo ne Wankole Omugabe n'Obwakabaka bwa Karagwe oba omanyi gye buli. Nalaba omukulu wa Karagwe yavaayo juzo n'agamba ye Kabaka wa Karagwe. Karagwe nti tekiri wano Uganda kiri Tanzania. Yagamba yewawa ate owo Tanzania atabira oba yakiikirira abali muno mu Uganda kati ne Bukoba eri waliyo era Abaganda abaliyo era waliwo ne Ssekabaka omwe. Nina ekitabo ababa bagadde okumanya ebisinga awo ku ekyo waliwo ekitabo bakiyita The Account of Baganda, Their Customs, Their Account, Customs and Traditions kyawandiikibwa John Roscoe, kyawandiikibwa mu 1811. You can read it. Kikyaliyo mugundi nakigula Australia. Ekyogera ku ebyo ebyafaayo nga bwe era Buganda yonna bwe yali. Kati nze kyemba njagala okujjukira nga ntunulamu byemba sikyajjukira. John Roscoe ye yakiwandiika wano waabulawo omuntu awandiika kuba biseera mu 1811 twali tetusobola kuwandiika tutuuka ku ekyo naye yakiwandiika n'akompiringa buli kimu era gyekiri olungi nnyo. Kojja tubadde wali eri obukulembeze tugenda ne bazimba nga bazimbye ojja kulisanga eyo yonna ng'eriyo amalwaliro era wakiri bagamba nti buli at least buli kitundu mubeeremu ekintu ng'ekyo ojja kulaba nti bw'ona agenda naye mu ggulu wawa eriyo amasomero amalungi agazimbibwa mu biseera ebyo ku bakulembeze abaali baagala ensi yaabwe ebiseera ebyo. Kojja mba bagavana bano abaliwo before Cohen nga awulikikanya wali tewaliwo balala baaliwo ko abalala naye tebaganja nga bwolaba abasambi b'omupiira mu nsi babaddemu naye abantu bamanyi Pere gate Pere yasambanga yekka naye abantu bamanyi Pere ye yaganja bajjejja okokya abo bookokya bajjo Pere wa mu 70s yatandika 68 okusamba omupiira. So newakubadde baliwo bagavana ab'enjawulo ne Cohen yaganja era ne Kabaka Buganda yalina bakabaka bangi naye Muteesa ye yasinga okuganja ne Mwanga ne Muteesa Nechwa bebasinga okuganja era ebyafaayo byetoololera Ssekabaka bangi nnyo. Kati omuntu ataddewo ebyafaayo ebirungi asigala ajjukirwa nga bwolaba America olwali bapulezidenti bangi naye boogera ku Washington na Lincoln bebogerako ebyafaayo byonna byetoololera kwabo na F. Kennedy kati nawano bwe kiri era ojagenda okusanga ebizimbe ebisinga obungi mu Uganda nga Fred Gondi oyo yasingako obungi Andrew Cohen nga yasinga kuba yalwana nnyo buli byonna bandifunye kino wadde yali mufuzi w'amatwale naye nga alwana nnyo nti eggwanga lye tulimu abantu balijja balisanga ki lwaki bo tetubawa lwakiri tubakolereyo kino lwakiri tubakolere kino ne bagenda nga bakola ebintu era ne National Theatre eyo ndowooza yagizimba mwaka ki ogwo kojja 1905 mu 56 Cohen agamba wadde ndi mufuzi w'amatwale naye ate eggwanga lyendimu kambeeko byenkola kati omuntu yenna yandibadde ajjukirwako ebintu ebirungi byakoze era ebiseera ebyo nga kale bakolanga ebintu ebimu naye baleeta sisitimu nga gamba kati ey'oggula emmwanyi kuba wano omusajja bamuyitanga mama erinnya lyerabidde ng'ali mu sisitimu y'emmwanyi n'alagira emmwanyi zitandika okutundibwa okulimibwa
era mu kulima emmwanyi baatandika okuteekawo emisolo gye basolooza ku bantu kutambula mu nguudo okukola ki ng'abantu tebalina ssente. Baali tebakiteeka gira nti obaki baali bakikola kuwaliriza abantu kulima ki nga yengeri gye bali nga bwona omusolo ajja kuba talina wajja ssente kujjako ng'alimye ekirime kiri kye bamugambye ate nga bakitunda nga kigulwa mangu bwe yakisimbanga ne batandika okukigula n'afunamu ssente n'asobola okusasula omusolo guli kati bo yayintroducinga okulima emmwanyi n'aba nga bakikola ki awaba wininze era wano emmwanyi ezo zaava omanyi tezasookera wano zaali boli yava Abyssinia by then Abyssinia oba wenjogera bagitegeera abantu mba ntegeeza Ethiopia ekifo kiyitibwa Kufa awo Ethiopia bajja kategeera ekifo kiyitibwa Kufa naye nga ffe ne tugiyita Kofi babazungu n'agituvula Kofi nebamuleta wano ate ye Keborap n'aleeta wano Pamba bamuyita nga Borap. Tukyali ku gundi ya Cohen ebyo mu bazungu oyo lwe mabega eyo kaakati Borap bw'aleeta ekyuma wano bw'aleeta okuli Pamba ensigo za Pamba ng'ayagala bazirime kuba yava ebweru ng'abazungu baagala cotton olwa weather yeewaabwe bakole engoye mu cotton ate waabwe nga tabalayo kati bwe bamulima ne bamulima ng'okumulima wano nga naye wa miggo ng'abantu tebabyagala ne babalirika emigoba nti nga bajja batya ne bakubuuza nti kati gavumenti ekugamba eyagala Pamba aluwa mwagala naye ate okumwagala ejja mukugulako naye nga olina okulaba nti omulina oba toyagala oba oyagala antu ne balima Pamba bazimba n'ebyuma ginaries bazima era awo ne abazungu Abaganda abaaliwo ne batandika okuyima ennyuma kino ekyuma ekya Borap nga bamuyita Bora ekyuma kya Bora nekizina nekyekyanga kiva muno kidda muli ngati kigira ewuzi kati nga bo bagamba nti kizina engeri gye kikwatamu ewuzi gye kiwivingamu nabo bagamba kiri mu kuzina mazina nebitandika Pamba n'atandikira awo okulanda ne batandika okumulima naye kikwewuunyisa Uganda by then yatunda nnyo n'okufuuka zaabu wa Afirika nakyo okumuyita Pearl of Africa okwava giri kye tuli mu kugamba kati nti ddala Uganda ekyali zaabu oba Uganda zaabu emmwanyi etundibwa ne babba nga obubbi obwali mu bazungu abo bwe babbamu naye era ne basigala nga eggwanga balina kye balyongerako ku ssente eziva mu mmwanyi ne muki ne mu Pamba ezivaamu leero zigatta ki ku Uganda kyoyinza otugamba baagazi kino duli babbanga naye obubbi bwe bakola naye era nga paka nga n'abantu be babbako ssente ezo batono si bangi nga kati era n'abazisolooza kati bagamba nti anti luli tebwasolozanga misolo kati mugisoloza what do we gain from those taxes Uganda zaabu oba trash waliwo akayimba ka mukwano ke wagamba tugenda mu maaso batuvuga anti era ebyo Kafeero wakubuuliza nti tuvuga reverse oba tugenda mu maaso nja kuwayo ekyokulabirako ekirala ebyuma ne bimeruka mu buli area mu Uganda yonna mulimbe bwe gwatuuka ogukulaakulana ennyo byonna ne babisaanyaawo ne tugenda mu maaso era mu Uganda nze nyiza okugamba nti abaana okuva mu 1980 mu mukaaga oba 87 tewali amanyi omuti gwa Pamba bwe gufaanana naye nga Uganda yebadde cash crop ya Uganda bemu kuyeta n'erinnya okubeera nga we are the Pearl of Africa n'akabonero k'eggwanga kaliko Pamba naye njagala ondeetera abaana ab'amasomero agasinga okuba amalungi mu Uganda babateeke wali omugambe nti tugende ondeetere Pamba ebikoola bya Pamba oba omuti gwa Pamba bwe gufaanana bw'onaafunako abaana yabataano nga bamumanyi bwafaanana nga tumanya nti tugenze mu maaso